Ochala ba program ochala. Wimba buno wine ngeri chebuzo kusoya ujade. Oye yebase. Nakawulira nabanga alota. Manyi nti otulo twali bubi. Naye temufayo natera okunzika natera okubasifula tugende twebake. Mbadde nkyayogera ku luso olubi oluva mu baami. Abaami muyina akasuke muvaamu kye mbadde njogerako. Abaamu nakitwala bi nti nayogedde okunya. Naye kale kankifunzefunze nkiyita akasa akabi. Akasa akabi ako kawunyirawo by'omukyala bambi. Ng'oggyemu engatto n'oyingira mu nju ye gy'osanze ayonjeza nabanga ate bambi ebiseera ebisinga aba kabootongo. Kabootongo alina engeri gy'aleetera omuntu okuba ng'avaamu akaswa akabi mu bitundu ebimu ng'okugeza ng'akamwa, okugeza nga engatto naye oyo gw'oyagala wabagambyeko n'akugamba nti sweetheart nedda ompunyidde bubi. Hey, uliriza, kiki kyagambye. Ate abakkiriza abakyala muleke koma ku ekyo nti mwami wange kanoka kanakaso. Ate koma ku ekyo. Gw'omuwulira yayinza okuba nga teyeewulira. Mulimu bambi ebitundu ebimu nga tetwewulira kiki kikola ki kituvaamu. Mugambe nti engatto eyo ajja kumanya nti engatto bagikola bwe bati oba ngenda kozesa eddagala bwe riti engatto enerekerawo okunya akamu ako. Omukyala munoonyeze ku kintu ekiyinza okumukendeeza kamwa ke kubanga buba bulwadde sometimes n'enkwawa. Mikwano nze munaye ndiwo babuulira nabagamba nti nze ndiwo okwogera ekyo ekiremye mukyalawo oba mwami wo okugamba n'abakyala nammwe kyekimu kyenyinza obagamba obuyonjo. Mukyala amanyi mutera nnyo okweyonja nga mufuluma. Mutera nnyo okulaba nnyo bupatsi obuwulikika obubi eri abantu mwe mubutegeera n'omanya kano mbateekawo kano wano kankozese kano. Naye abakyala nammwe muyiga okweyonja ebitundu ebyewaka kyentegeeza mu nnyumba zaffe, kyentegeeza mu buliri bwaffe, kyentegeeza mu biyungu byaffe. Omusajja anyumirwa nnyo omuntu omuyonjo. Abakyala nekirala mufumbire ku bambi baffe bafumbire ku mmere mufumbire ku mmere. Abakyala baleera nti tebakyafumba yalabira ddala ng'okukwata emmere yagifumba yanga bimutwalira obudde ojja kutuuka ewaka agende mu restaurant yakugulira emmere naye nga kikolebwa omukyala yakeera ku makya n'ofumbirwa ye bwe bati oli mufumbo nga just dating. Abaami bingi nnyo byakulabako ebirabira ddala nti ono n'abeera naye oba siiba eri naye. Gamba ono omukyala atafumba ngenda kubeera ntya naye. Omukyala atayoza ku ngoye zange n'abeera ntya naye ani ananjolezanga ku lugoye. Cook for your husband. Kwank is your husband. He's your love. He's your baby. Yes. Abaami abawe mulaba baana baffe ba baby baffe kye yeetaaga. Asoba ng'omukutte nga glass. Ati omukwano glass. Naye n'abaami nammwe mukimanye nti akyala bamu abo glasses bw'ogita bwegwa wansi n'eyatika togenda kukola ki togenda kudda mu gifuna then gikwate bulungi giholdinge bulungi ng'eglass ereke kugwako. Bwe bundoosa ebintu byebimu munansonyi wange okubeera nga nsirikira naye mbeera mpulira nti nandibadde nkikuyingiza gwe kiyingire mukwano kikubeeremu kyoyina okukola kubanga oli mukyala mubuuzeko ku biki bye yeetaaga mubuuze kiki ky'oyagala yiga okwogera naye mutuuzeeko ebbali omubuuze kiki ky'oyagala. Mwana omukyala bw'olaba nga mulimu omuntu otegeera embeera ze n'omanya nti Maggi obudde bunaabeera asekaasekako obudde bunaabeera munyiivu obudde buno naye bw'aba anyiize mu biseera bye ebitali bya kuyinga lwaki anyiize musembezeeko omubuuze Maggi kiki ekikunyiiza kiki ky'oyagala yaba tamaze kunyiiga biki bye yeetaaga ng'omukyala. Mutekeke bali omubuzi kati newe mba muwangadde mulimu baana bameka bataano mukaaga bameka bonna muyite mutwale nga kiwala ekito kye wakafune yesterday
Mumuteke bali omuze. Mchala wange chichicho ya. Gala mama wabana wange. Sweetheart wange. Chichicho wetaga. Nisaba nsibulire wano. Nenga sima sibula. Nyenda basi bilira. Entanda. Mwinaba minaba chala. Wafu za ntanda cheyo jengendo basifidida na ntanda jengizo basifidida akanso kile kubachala abachala mwami mulabe nti chitonde chijia mugwe mulabe nti wakamulaba achitegira mulabe nti omulabye lero ate muwane ebyebya lero si bya bulijjo. Omulabye leero muwaana ebyaleero. Leka muwaana ebyedda. Nabagambye omukwano oba ebintu bye tukola bulijjo bulijjo buli lunaku lunaku nga ky'ekintu ky'ekimu ky'oddamu bibowa. Bunatuka nawulira ng'omubowa. Ky'ovola nga mbagambye nti obukodyo obuzza omukwano gwaffe obujja. Kuba kuzza bujja. Bw'oteeka ebintu ebipya mu mukwano oba ozza bujja mukwano gwo. Abaami. Mchala omukwate ng'ekyatika naawe. Mulabe nga baby. Mugulire ku bimuli. Mugulire ku birabo. Mugamba mbuna abakyala be Uganda bo baagala bye baagala ssente. Naye mukwano nedda. Buli muntu alina ekintu ekimusanyusa. Oyo ayagala ssente tayagala gwe. Tayina love you. Muntu ng'ayagala ssente aba tayina love you. Naye omuntu ng'ayagadde akantu konna n'akakuleetera. Nga kako. Nga katono katya. Nye kawa ka sweet. Nye kawa mbox etya. Nga yenka netya. Nye nga karimu ka sweet. Bibi. Awe ilajia kusanyuka. Bwebuntu obumu bwe mukola. Obutu sanyusa. Nga mwabami. Nisawa ntibulire wano. Nyinga sina sibula. Kantumire kumuchala abadde ku kamera. Harima. No mchala producer wange. Gwenja gare nyuma Great na Mwanga. Sweetheart webale nyo. Beauty chimu chokola. Ate nabala labari mutraikasta. Mwena mbagala nyo. Msure bulonji. Ngedaba. I can show